Embera bwetu bwetambula nga bwetu basuubiza tugenda bbanga tetufunira ku mikwano gya honorable egy'enjawulo ngezaako kwa kanfune wano omukulu kulamusiza nyabo oli buterevu ku mpewo za VBS telefina kansuubira olyoke nakyo ensi yonna ekulaba kikyolowoole za honorable Kirumira birungi byerere tuli basanyufu nnyo obukulu obwo bwe yatuuseeko tumwagaliza birungi byerere n'okufuga obulungi amanya n'eddoboozi ndi mukyala wini lutaaya nsanyusa okuinterviewingako omukisa gwange tweyongereyo abakulu bangi atulina mikwano gy'omukulu honorable Kirumira nina omu gwengudeko ono y'omu ku bantu abasinza okumwaniriza nga ajja Kirumira gwe naye relationship yamwe eyimiridde tesebo oli buterevu akumpewo za BBS telefina program kawunyemu chairman mukwano gwange nnyo myaka egisoba mu asatu era ky'ovuula abantu mukoledde ekintu kino okumwebaza okumusanyukirako kubanga byakoledde abantu bingi naffe twagandira engeri yafunyeeyo ekifo ekyo tumusanyukireko tumulabirire tumugabule engeri honorable gyafunye ogufo guno bagamba obukulembeze munnange abantu abasinga babwagala era butera okukyusa abantu bugambo ki obutono bwemusibirira nga ggwe mukwano gwe bwogamba nti ddala honorable waba otuuse mu ntebe oba wagituuse mudda munnange bino byenkwagaliza era bino byebigambo byange nga mukwano gwe honorable ebintu bino ababaddemu ye musajja atakyuka nammwe mumanyi tacyamuka olw'okuba nti afunye ekifo tacyamuka olw'okuba afunye ekifo omusajja afoolinga wonna wonna w'omuteeka agenda mbaavu agenda mbagagga agenda mbanaku yonna yonna gy'omuteeka abeerayo kale kino sisuubira nti kiyinza okumukyusa kubanga olredi tanaba kukiraga akyalinga bwe yali era ndowooza naawe omwerabiddeko ofunye chance okumuinterviewing bananga ayina empisa oyinza okugamba si munene mu gavumenti kati ono yakiikirira Namibia mu Uganda neyanza mukama wange bigambe oyo gwali naye omwami oli oyo omwami oyo gwolaba kati ye bosi we akiikirira ensinga mukaaga mufunye omukisa mukwano gw'omukulu atulaze n'omu ku bantu bakola nabo nze bampita tashabi kola n'omukulu Jonathan Jackster Mugudwa muli ku telefina ya kabaka kwebaza BBS telefina okutuwa misa buli sande ku saawa nnya tusiima nnyo era temujjanga okwo webaye ddala okwagala telefina atugezako okugoberera mukulu ne mukwano gwe era nga tuli ku his excellence ebya honorable byo mubireke so nga bwe mulaba batugambye omukulu gwali naye y'omu ku bakama be ba his excellence ono wa kitiibwa era ebitiibwa byonna abirina so ngenda kubanga atengezako okubanga mbajjukiza ndina omukulu Jonathan Jackster Mugudwa ono ye muganda wange wetukwasaganya show ya kawunye muba kumbuuziza waliwo omukulu ambuuziza gw'okola naye aliwa era nangamba program zaffe azaagalira ddala tuli basanyu ate saa zino tuli bakungu bw'obeera n'abakungu ofaana n'abakungu sisobola la kuva wano mukwano siva mu byakulya naddala wano ntenteze nayagala wenina okubeera zonna nyinza ozifuna leero omwami wange ajja kukuba wabula ate mbajjukiza nga we mulabye program tugitambuza mpola mpola abantu abali wano bangi nyo nelwaki tetubuuziza ku bishop oyo ne tusiibula naye tusooke tumubuuzeeko abeeko kyayogera naffe nga tetunasiibula mpola mpola abakulu bali mu mboozi wabula ate tugenda kubanga ate tubafuna mpola mpola tusibule nabo genda kubanga ate nva kumpe wabula ate njagadde nsibule n'omukulu munindeko katono nsibula na musajja wa katonda wabula ate dakika ntonotono nga wamalayo nkulamusiza sebo abali ku mpewo za telefina BBS mbagambye nsibula na musajja wa katonda babuuzeeko tuli mu kuva ku mpewo nenjagadde obabuuzeeko abantu ba katonda abali mu kulaba program yaffe namusiza mwenna abalaba telefina mwebale okuwagira telefina televizoni ya kabaka
ati mwebale okuzimba obuganda nebazanya abateekawo televisioni yaffe eno telefayina era njiraba bujota buliro mawulire ag'essaawa ennya Oko msajja wa Katonda muulidde ngenda kuyanga temba sibulira wano tuchali mukolo guno ebiralo jabisanga mu program ku Monday musule bulunji era mwera program chachanche tugenda kulya ku mmere ne mtu wa mchachanche tugenda batu balaga mpola mpola ngabo tisokomera bwetunya tujaguza His Excellency nampi jamulengedde naye yatusedda So okay, Florence Nampija. Wali wano butelevu tugenda kwanga tatu mukutusako. Toyongerere dala maso ne program. Nampija genzeri tujja kwanga tatu mulinda katubasibulire wano for meantime. Mubere bulunji mwera baba mtatasha.